Mbadde simanyi bafuluma batya bulijjo. Gwe nga meya era omanyi n'okwetegeka, olumu tujja. Era nze netegekera show zange. Nawe olinga promoter, yes. Gwe nga mulooye, gwe nga omuyimbi, oli mu mateeka era oli promoter. Abitex mugenda muyamba mutya olaba nti naye afuna obwenkanya, ave musibira obwereere? Kyetusookerako kyennyini nnyini kya ssaala. Bwe tumala essaala, Katonda nga takukwatiddeeko ne bwokola kitya. Ekyokubiri, tulina munnamateeka agulimu, omu ku basinga amateeka mu Uganda, omuloodi Erias Lukwago. Bw'aba akirimu kati, ate ffe tuyinza okugiramu nga wabaddewo nti Abitex abadde abanjibwa, nti tusonze tutya okumugjayo. Naye guno si musango gwa ssente, si gwa bbanja, gwa kutaputa mateeka. Munnamateeka alina okulaga kooti nti nti ali innocent, naye kati ffe tetumanyi mateeka, wabula tulina okubeerawo mu kooti nga omunnamateeka ataputa. Oba oliawo kituyinza okukola kyokka, tewali kirala kyetuyinza kuyingiramu nakyo ffe. Tetujja kwekalakasa, tetujja kuba mayinja, tetujja kuwogana, tetujja kaaba. Bagenda kwekalakaasa. Tekikola makulu okwekalakasa, era nabo bajja bakwata babagatte kuki oli. Ate eno eggwanga nga bwe lyayonooneka, wekalakasa nga bakunoonya dda kasango kato, nga banoonya bakakwatira, wekanga bakusibye, nga bakusibyeko ekisango nti kiri nakino nakino. Kyendowooza, ensonga eno siwa muntu yenna magezi, yadde promoter, yadde mwana wa Abitex, yadde maama we, yadde taata we, kwekalakaasa. Ekyo kiri illegal. Either it's a peaceful demonstration or not, it's illegal. Okwekalakaasa musango, wabula ensonga zitambulire mu bannamateeka. Lukwago ng'akutte ensonga, soza nti bwe kirema Lukwago, waliwo omulala ayinza okikola. Lukwago efe alina firm erimu balooya abalungi ennyo, ba mwami Katumba Kizestom, ba Beeka Sekanjakko, bangi nnyo abaliwo, ba Honorable Medard Lubega Seggona, balooya ab'amaanyi. Ffe tubeere mabega wa bannamateeka, tulabe obwenkanya bwe tunaabufunayo. Okay. Ekiddako, tulina omwami Sali, mwami Bebe Cool, alina buli first akola list y'abantu abakoze n'abatakoze. Mwe ng'abayimbi, kibasanyusa obeera nti nooba oyimbye omuntu n'akuteeka n'agamba tolina kyokoze? Nze simufollowinga nnyo bintu bye. Bebe Cool simufollowinga bintu bye, era tammalira budde, era nkusaba naawe oleme kummalira budde. Sijja kumwogerako mu ngeri emuwaana yadde emusiima, kuba simufollowinga. Bwe nitandika omufollowinga, ndibaako kinjogera, naye kati simufollowinga. Ekisemberayo ddala, ex waffe twawulira mu katambi ng'akaaba, bamuzalamu ne bamusuulawo, so nga ate singa yasigala ewuwo singa ali bulungi, Sasha Brighton. Munnange, anti olaba ebintu ebyo bibeera nga zaala zaala, tomanya wotadde obase. Kati abasinga basibye omupiira ekiro nti Arsenal egenda kugoba, negwa maliri. So kibaawo mu nsi, si yasoose, wabula mmusaasira nti baba bamuleseewo bambi. Nange ennumwa, salyagadde mukwano gwange abamutwala ate bamukoleki, bamulekewo. Bw'aba nga tali mu mbeera nnungi, nange sibeeramu, siri musanyufu, kuba saagala muntu munnange kuba nga tali mu good life. So kamusabire essaala, osanga alifuna amujja mu mbeera. Oba akomewo ewaffe eri. Ah, nedda, ate eno yavaayo. Bwova wano olukadde oli musajja muganda. Anti kati gye yava ate nafuna, kati ate ngobe gwe nafuna. Nze sirina busobozi, sirina busobozi bubeera n'abangi. Eddiini yange ekikatuliki gyensoma, ffe tuba n'omukazi omu. Ozi oyagala kunsiramu? Sonsiramuga n'omuzza. Soma eddiini eyo, ffe tuba n'omukyala omu. Ya sisobola, sibasobola ababiri, naye nga nze manyi kamuteremu essaawa, Mukama ajja muwa omutuufu. Naye ate alinye ku breki, kupapapapa oku kumala galaba alaba abasamasama abo bazze beewoze sente. Kati yagenda kugwa mu Shonga. Shonga musajja wattu naye mufumbo. Even Shonga himself was a wife to oli omukyala wetanga. He was not the husband, he was a wife. Shonga musajja ate yali Shonga omukyala. yali omukazi. Yali omukazi. Atya. Motoka z'omukazi mwatambulira, mukazi najja n'azimuggyako n'azitwala. So ebintu byokuduma banyinaze, pakati Sasha mwanyinaze. Banyinaze, mukendeeze ebintu by'okudumaaduma ebyo. Muli bawala balungi, bazadde bammwe babasuubiramu okuba nti nno buleeta abasajja abategeera. Bazadde bammwe beyagale nga muwasiddwako, muvudde waka ku lujja, mufunye emba obulungi buleme kubasala. Yeah? Buleme kubeera nga bano abawala bendaba ku Obulungi bwamusala. Omanyi ndaba ku nguudo eyo. Kati ate bw'otuuka ogamba omwala omulungi bati Sasha Brighton nti bamulese mu nnyumba, towulira nga kiwawaaza n'amatu ng'ababi bali eyo, bali mu mayumba, bavuga n'emmotoka. N'agakazi agabi gemmanyi gali esebo gafumbo, gavuga emmotoka za bbeeyi. Gono omubi yegijja gayina empisa noza gakwata bulungi ebintu byago. Omanyi obulungi buno buleeta complacence, eh? You become complacent olwokuba nti you're so beautiful. Noza kasita ono onandaba ono bwanakya oli waali, olwokuba nti kati tukkirize batugane Sasha ng'atambudde awo mu kkubo, abasajja 150 oba 300 be bamukwana olunaku. Naye it's up to you ogamba nti naagenda na bonna, kubanga n'abalungi bangi betulabye, ate abawala abalungi ze basobola kuba kiki ekyabatuukako? Ababika babalyeko sho. Oba tebalina mpisa. Ababika babalyeko sho. Nedda ku kulowooza nti nno omulungi ye aba agenda kufuna bintu byamaanyi. Kyokka jjukira nti buli akukwana aba yawulira nti wali oyagala gundi, oyagala gundi, kati aba akulaba nga toli wuwe, amba ofuna kyeggamba. Naye ono omubi ajja n'amanya nti sajja n'amanya nti omubi wange teryamugamba oye n'emmotoka wali avuga, kamuzimbire ennyumba ennungi asulemu. So kubanga teri muntu ayinza kubeera nga alo abo bonna bonna abajja nga bavugira abawala baffe abayimbi babeera bazze kugamba nti nange eno kamuwagaleko kikku amawulire ganjogereko togalabye. Seza Shunga yajja tayagala muwala, yajja alina kyabazi. Yajja alina kyabala, nga yali amwagala mwagala. Kali sho nga yali ayagala omuwala, ng'amwagala amutwalewa sho nga atalina gyasula, atalina waka, atalina mulimu, atalina kantu konna mu nsi. Yali amwagala amutwale. Oyagala omwana w'abandi omutwale ludda wange? Tulina kantu mu nsi, oli mponga byoya, bakuwasanga naawe oyagala oli mufumbo, ate nga mu bufumbo mwowasiza wowasiza wuwo. Omukazi bayawukana. Ani bwe bayawukana, sho yasigaza era tebabitwala. Oli era nkubaira abasajja omulanga nobawa amagezi abagenda mufumbirwa fumbirwa abakazi. Omukazi omunyiizaamu kato wakusoma mu simu yo nga mulimu ka message akagambye, "Hi darling," nakugoba, ofuluma na saati yo, naye ogenda n'ogalaba gali awo kisajja kiri simanyi kisibye ebikalu, mpale zikoma eno, kiri ku bufumbo, embusi kivuga emmotoka, otudde mu mmotoko yina kakawandiiko. Kyobola Mr. Henry bamulekawo. Ani? Mr. Henry. Mr. Henry yani? Ono yali afunye Prima. Simumanyi, tonziza mu ntalo n'entalo nyingi ndeka, simumanyi. Galaxy sigiwuli, Galaxy kiki? Yali akutusikala kushonga. Kati awo ne mumazi oba alima oba alina musajja wattu oba alima abambi kibi. Ali Kibi yajja Zambia, in fact. Yajja yakyankalanya relations z'abantu nyingi, not only that one eya Sasha Brighton, but even other artists abakyala abalina bapartners baabwe yabakyankalanya. He loved this one, that one, loved another one. So yaleka eno abaseparatinze ye ate n'agoba ku bufumbo, naddayo ku njagayi.